famire y'amambi maze wiki namba ngemujjanjaba mu ddwaliro ly'eka ekisubi ku Lwentebe naye basazeewo kumwongerayo e Nairobi mu Kenya okufuna obujjanjabi obusingawo. Bwatyo famire ngakola ku biragiro bya mirundi baganye omuntu yenna okumukyalira wadde mikwano gye ekyo kyo kituufu kubanga nange nadde njagala okumukyalirako olunaku lwagye bangamye nindemu. Mwanjo era ne mu famire mwennyini mulimu bantu babale abakkirizibwa okumulabako. Mutabani omukulu akola mu parliament ayitibwa John Tamale yakulembeddemu banne okulaba nga kitaabwe bamwongera okufuna obujjanjabi obw'ekikugu. Era ku Lwokuna akawungeezi famire yabadde mu lukiiko kusala amagezi okutwala kitaabwe Nairobi ayongera okujjanjabwa. Kyakiruma Tamale mirundi kigamba nti no famire ya mirundi eriko abakungu mu maka g'obwa president beekolagana nabo okufunayo ku nsimbi z'obujjanjabi obutuufu. Twagendedde mu watu twagiriddawo twabadde twagala okugenda okulabika nti mulabako. Omwami ono amanyiddwa nga Don Wanyama omuwandiisi wa president ow'ekyama yategeeza nti no ensonga za mirundi teziggwa mu buvunaanyizibwa bwe n'agamba minisita akola ku nsonga z'obwa president Esther Mbayo ono teyafunyise. Twasobodde okulabika nga tumufuna. Mirundi amaze ebbanga atanyiza obulwadde bw'amabwa g'ombulago ulcers z'ombulago kyokka abadde atereera n'addamu n'akola emirimu gya Tamale ekisinga obungi mugimanyi kola ku TV akola ku radio kola wangi radio nyingi zayogererako ne TV ez'enjawulo kwadde nga akola Tamale mirundi ono amaze ebbanga nga woolyawo agezaako okulabika nga ayogera ebigambo ebingi ebiwererako ddala. Bwatyo omusajja ono tulina okuba nga tumusabira ajjukira omukulu ba mikwano gwaffe Tamale mirundi ono abeerawo nnyo wano ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki n'akwasaganya ensonga n'ayogera ku 12. So obulago buno omutawaanya ulcers ez'omubulago okwogera I think ndowooza ayogera nnyo amanyi kyendowooza ebiseera ebisinga okwogera kuno omuntu okwogera nga ate anyway sijja commentinga nnyo ku kintu ekyo naye kankireke. Tumusabire obusabizi tumusabire asooka okuba nga akola ki asooka okuba nga atereera mu mbeera bwe zityo. Ngenda kubanga